ebyabya katonda omalala gasali konfufu akedimo kabakozi abata kwata noni university za government kakute wansine waguru okukakana nga university ye Makerere egaddwa gebula sawa zokka mbale olusoma olusoka lutandike. University Makerere gaddwa ngebula sawa zokka semese soka y'omwaka guno itandikwa onako olwenkya. Gamba bazadde babere n'abaana babwe waka kugamba tiwali bakozi mu university. Aba bajja kujja nga balize mu universities bwe bati basanze wa bakozi tibasi tibe tibatunenya kugamba fe tukubye omulanga balina kukitegeera bulungi. Kino kivudde kedimo k'abakozi abatali basomesa mu university za government. Wadenga minisa ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni sabiiti eno yategeeza paalamenti ng'abakozi bwe bagenda okusasula ku lw'okunola sabiiti ejja. Yunivasite neggaddwa akakiiko akafuzi okumala ekiseera ekitali kigere okutuusa gavumenti emaze okusalawo ekyenkomeredde ku bakozi abeediima. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire otuuziddwa ku yunivasite Makerere, ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abakozi mu yunivasite eno, Vincent Abigaba, ategeeza nti bagenda kukwata ku mulimu gwonna okutuusa gavumenti emaze okubawa ssente ze babanja esooka mu buwumbi obubiri. That the university has been, will not be operating or has been closed indefinitely. We don't know when. So the agitation of the students is quite appreciated and we feel very sorry for them and we are equally touched as a staff. But we are not management and therefore we ourselves who are on a strike cannot open the university. Abamu ku bayizi be twogeddeko nabo bawadde abakulira yunivasite eno nsalesale wa lunaku lumuloka okuggulayo ebisulo eri abayizi abava ewala kubanga si musango gwabwe olwa semesita esooka ebadde erina okutandika enkya. The Harvard of Africa as it has always been. We are not going to simply watch. We are fighting for our institution. Let everyone out there understand that we are the heirs of the original revolution. We are going to pay any price. We are going to bear any burden. We are going to meet any consequence. So members, we want to give our pledge. We will be with you then. But please open our institution, open our university. Omwogezi w'abakozi abatali basomesa ku yunivasite za gavumenti Betty Hammer Jackson yategeeza nti bo bakyasibidde ku ekyo kye basalawo okutuusa nga minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija abawadde ssente President Museveni yalagira zibaweebwe. Abasomesa kabatambuze ekintu bokka bwe baba kisobodde tujja kulaba naye bwe bakiganya bakkirize batuwe ssente zaffe ffenna tukole nga tuli motivated. Joseph Setimba ne Shamshadi Nalujja bakusakidde eggulire lino Rabkede TV. Katusabe nsonga ezo za kedimoka bakozi ba university abatakwata noni zigonjolwe abayizi basobole okutandika emisomo. Tuumula mu katono tudana agatali konfufu amalala muge tudanago mulimu nagano. Gano ge mannya amalala agatumibwa abalenzi mu kika kino. Bali okwabwe, bali mwogerako, banjwa, bitambulirwa, biriko omwogezi, buzimulu, bomboka. Olunaku olw'enkya lindirira amannya amalala agatumibwa abalenzi mu kika kino.